Gwe baba bagukutaddemu oyagala bagunyeenye oba tagunyeenye? Ombuuziza ekibuuzo bannange. Gwe oyagala gubeere gutya? Banyenye. Wangi? Nze omukazi newaba awooma atya, aba awooma ng'oli. Sikyafuna mukazi awooma nga ye. Ne bw'owooma n'okunkumuka otya, banno ekikazi kiwoomye kino kinzijukizza Mbabazi. Kubanga togenda kundaga kipya. Abakazi bwenna mukimanye, buli birungo by'olina mu magulu eby'amaanyi omusajja bw'abiraba birina gwe bimujjukiza eyabirina. Tolina kipya ky'ogenda mulaga. Nedda, bw'oba towooma nzijukira atampoomera. Bw'oba towooma nzijukira Nabulime. Atomeza ajjukiza ki Nabulime bannange. Bw'owoomanga era onzijukiza omulala eyali awooma. Kakati so mukimanye, buli muntu gw'osinkana mu bulamu bwo, oba oli mwana wa bulenzi oba wa buwala, buli muntu gw'osinkana mu bulamu bwo tafaali ki lyasobola okwongera ku lugendo lwo. Residence ekisasi bakutusako Luseke nyama nyama kola sente weyagala edition. We are each and pan you like. I know I suck and pan you like. Them go and think we sexy. 13 Desemba 2025 ku Yaya Extra Parking Space, okuyingira 20,000, emmeeza ya 2,000,000. Sawa 12 z'olweggulo nga tuggulawo ebyokulya n'ebyokunywa, sawa 2 ez'ekiro bitandika okubuna amameeza gagana bayimbi abaluseke nyamu nyamu kola sente weyagala edition, biteedwa mu sente bileya Kasuku Live ne Yaya Extra. Wine, we are wine, we are wine. All right, how are you, lovelies? Welcome back to my YouTube channel, Doreen Nasasira. Era nga nkomezzaawo kujja Kabaaya. Abantu beewuunya ne bagamba, naye Kabaaya. Kabaaya alina omukazi, mukazi wa Kabaaya afaanana atya? Hmm? Naye Kabaaya bino ebigambo, Kabaaya aba Bekwegamba beewunya ebigambo byenjogera nti Oyogera balowooza bagaba muno watandika mu mwaka ki, alinga omuntu omukulu ate si mukulu ate muto, bannaye babuzaabuza. Naye munaye webale kujja okukomawo ku channel. Eh, kituufu, love life. Love life. Wano nno nayigira n'oluzungu, akagamba ako ka love life. Love life. Nkogerera ddala bulungi nnyo. Eh. Naye ng'ogamba ki? Wano mpola mpola ozigwe. Interview zo zigenda kunzitamu omuntu. Interview zo zo bambi Ah, buli webagira oba tuba twakateekayo nga batandika okusharinga, basharinga, basharinga, ng'ate babunteera eno ku WhatsApp azifu sibulaba nensirika. Era bane Oyo omusajja Kabaya wamugjawa? Oyo omusajja Kabaya. Era twandifumbiriganiddwa bufumbirigana simanyi netumanya nti kiwedde kubanga Oli olina okugaba enamba yange, wangamba wali omugagga gwali ow'emmotoka, bali abalala baleke. Nfuna Waliwo wangamba ebbuba. ow'emmotoka. Nkufunako ebbuba, simanyi lwaki, naye ekintu ekyo ndowooza kijja buzi. Ndowooza kijja buzi, mpa ow'emmotoka tuvuge Nkufunako emmotoka. ebbuba kwega buli musajja akunsaba ndaba ng'omulwadde. Kwegamba nkufunako ebbuba. Munange twaliwo ne Kazibwe Kapo n'agamba mbu bwe ndiba nkufunye nkujjukize mbu waliwo emboozi gye wabanyumizaako ey'okulumbe. Ey'okulumba etya? Oba mwali mugenze kwabya lumbe, oba mwali mugenze kukola ki, mbu n'oyimuka bulungi n'obagamba, mwena mwenna abali wano, buli omu agenda kufuna emmere, mugenda kufuna ebyokunywa, naye nga ku mmere ekigambo kyayogedde so akiyisa wano. Kazibwe Kapo. Nemugamba oli nagamba omusajja yayogera ekigambo, buli omu n'aseka neyeewunya, ate munaye ng'oli serious. Anti kati olumbe luli Nebagamba obuwala gwe wali obujeewa, buli omu agendagenda gwe wakawala, gwe wali buwala wali obusimbye nga busimbye layini. Olumbe luli, omanyi buli muntu alina ekimusanyusa mu nsi. Kati nalina abantu abalina okujja ku lumbe olwo ng'ate Waliwo ekibasanyusa ki naye ekyo si engabula yange gye nali nteeseteese okugabula eyo sijja kuginyumya. Sijja kuginyumya eyo. Kazibwe Kapo yandiginyumizza nga ye, naye engabula yange gye nasalawo ngabule, nze mmanyi ku lumbe lwa kitange nalisazeewo ngabule. Ku lumbe lwa kitaawe. Aha, kati mulenga tunaba kutandika ku mboozi eriwo. Bwe twali wano ogwasembayo, wagenda n'oyogera ku ngalo. Abakyala b'ewaka namwe mwefeeko, n'obeera n'omukyala mbu nga alina simanye simanya wagamba ebigalo. Ha! Abakazi tekyabayisa bulungi, abakazi bayomba ku internet okwo. Naye lwakwanza obudde oba sibwina obuddaddamu abantu nga bwe bantaaginga Doreen, wali olina okutuwolereza kati ye mukyala we ali atya, ffe tubakolerera, eh? Tubeere batya kati, balowooza tugenda tunabeera batya n'engalo simanya ziri smooth. Kati kyagamba maama we y'engalo, ningamba abantu gabanyiize munnange nga bakyayomba nga tumanyi tubivuddeko nabayomba nensirika. Ngenda okulaba nga waliwo omuntu ali eyo banenze n'amannya agamwogerako sigayina. Ani? Ali awo alina ebitamatama, bagenda kunvuma. Full Figure. Oh, Full Figure yatya muntu kika kya muntu oba gundi kampuni otegeeza ki? Mbu kika kya muntu oba kampani owa ali awo bwate bateze kamukulage bulazi simanyi oba onaamutegeera. Omanyi mulenze n'ayogera engeri nze gye naakajja ku social media, abantu abamu mba sibamanyi. Naakutaaginga abona yayogera ku bakazi mbu balina ebigalogalo n'omutunuulira yenna yenna nga mwavu, mbu yakulengera ku Climax, mbu bouncer, mbu nebakubouncinga ng'ogenda mu club ne bakusula ne bakutwala eri. Yagamba mbu era mbu lwakuba yali tayagala kuswaza, naye yali agenda kukwata ka kamera ka video akatambuze. Neŋŋamba ye kojja kabaya bamufulumiza kirabu. Ekisooka kyenjagala Naye ndowooza omutegedde y'ono. Osimumanyi oyo yataddako galubindi ye Full Figure? Kyamazima simumanyi. Simumanyi. Ayi naye yakweripyemu. Engeri ndowooza gye twakajja ku social media, simumanyi nze oyo. Naye nga kyenjagala okugamba abantu nti nze situnda bigambo. Abantu abasinga batunda bigambo wano, boogere wabeewo ababasasula. Nze situnda bigambo. Nze njogera bintu abantu ne banyumirwa. So kyenjagala n'okusaba abantu bano abasala content gwe tukola wano ku YouTube, bwe tuba nga tukoze interview ng'eno, ate nojja n'osalamu akatundu n'otagusa nsonga ki gye twadde twogerako, okugezaako ate okutukyaya abantu oba abantu okwetamwa YouTube channel, kikyamu. Ng'ate nammwe mubeerawo ku content ono gwe mukwatira eno. Abantu bano content bamusaamu obudde bungi. Era Nze situula ku YouTube nga tampadde ssente. Kino kyo kankibagambe. Era Bateekamu ssente nnyingi nnyo mu content ono ne mumusala baabaleka, ate n'ojjera n'osalamu ekintu ekigenda okukuma omuliro kyonoone ekifaananyi ky'omuntu. Oli yasalamu abakazi. So point yange yali bweti. Atandikira ku bakazi ebigalogalo. Ya, point yange yali bweti nti abakyala bangi abali mu maka nga tebakyafaananika yadde naleeta kyangalo naye nga nti bangi bali maka tebakyafaananika. Omusajja akukaddiya awaka naye nga ye yeefaako. Omusajja alema okugulira akateeteeyi naye nga ye akyegulira essaati ennungi agende mu bantu. So point yange yali bweti nti abakazi bwe batuuka mu bufumbo, eh, beekyawa, eh? N'ateefaako yenna, nalabika bubi, n'agubaasira yenna, tasobola kugamba, tasobola kugula kizigo kya 100,000 oba 50 oba 30, eh? Agamba omusajja tajja kuzimpa, naye ate ensawo y'amanda bweggwawo akuba essimu ogifiirako paka ng'ensawo etuuse awaka. Etuuse waka. Fiizi w'abaana, abakazi abatukubira amasimu nga batujjukiza mu buliri, batujjukiza ku makya, okitegeera? Yes. Nabuuza omukyalo omu nagwa, naye lwaki ofaanana bwoti? Yali mukyala wange. Omukyala naŋŋamba, mpa sente. Ne mubuuza ng'ez'emmere ozinkanda n'ennyama ku Sande gye munaalya, Gye lwaki munaalya. n'ebintu ebyokwekolako nga ggwe tobinkanda bukanzi? Nonnemerako, nonnemerako. Nonnemerako naawe olabikeko obulungi. Kubanga bo bagamba mbu abasajja bwe tubasaba sente z'enviiri biki, ng'ogamba eh, mbu zaki, sente zaki, mbu bwasiiba ewaka, mbu ani gwe wenyiririza, mbu waliwo abasajja bwe batyo. Balimba. Abakazi abawaka essaawa eno TV bw'evaako, essimu z'osobola okufuna wantu oyinza kuzimanya muwendo, okitegeera? Eh, oba yaka. Naye ez'enjala bw'azisaba ku Mande taddamu kukinyega ekyo. Kwegamba ye omukyala yeetwala nti ye endabika ye alabikira ggwe muntu omu, naye omwami yakukwana ng'osikiriza, otuuse mu bufumbo tokyasikiriza, wenna waggwako. Omanyi lwaki abasajja tebakyatambula n'abakazi baabwe bawaka? Balabika bubi. Abakazi bawaka abasinga obungi balabika bubi, ate teriiyo musajja akaka mukazi kwefaako. Ekyokwefaako kiba mu muntu, kirimu okola exercise, kirimu okuva ku kyeggulo, kirimu okunoonya ebintu ebirungi, kirimu okwebuuza ku banno, okunywa amazzi. Okunywa amazzi. Kakati ebintu ng'ebyo nze sijja kubikuteekamu nga nze omusajjawo, naye munnange ofuna kati nga bwolaba leero bwe tugenda ewa Shalom, noka kati omukazi ono ananswaliza mu bantu, tebamanyi nakweteekako lipstick, lipstick najja n'amukoona eno mbolevu. Bunagenda ku mannyo. N'ayambala akaleega akataggulukuka kati kalinga akadeeya. Naye bwe twogerako wano nti atyobodde abakyala, sityobodde, naye kyeŋŋamba abakyala, tokkiriza muntu yakuwasa bye yakwegombako kusaanawo, kubanga naawe ekyokulwanyisa kyo mu bufumbo kiri ku ebyo ebisikiriza bye yakulabako. Bye yakulabako. Relationship bwegaana, ba ne chance efuna endala, naye bangi bavudde mu bufumbo ng'ekyamazima endabika gy'alabika alina kufuna yiika ya ttaka atandika okutemawo lumonde nga takyasobola kulabibwako. Naye bwe twogera, abaana abo nga bajja batemamu nga obwo batema nga bagamba, "Hey, bannange, mukazi we ye alabika atya?" Mukazi we ye alabika atya? So nga omukazi owange ne bw'aba alabika bubi, ne bw'aba alabika bulungi, obwo buvunaanyizibwa bwe, si bwange. Nze sisobola dolini kunyiriza mukazi, ne bwe mba billionaire, ne bwe mba siri billionaire. Omukazi yalina okusaba ssente n'agamba, "Njagala kwefaako." Yalina okulwana okwefaako, azifune mu ngeri yonna. Omukyala ayagala okwefaako, at least yakubira nti amasannyalaze gaweddeko, naye ng'ate gakyaliko, ow'enjala amusiige. Omukazi ayagala okwefaako agenda mu dduuka n'alonda engoye za 300,000, n'asasulako 50,000 n'ayiiya. Kyova olaba abakazi abakola balabika bulungi. Abakazi abakola 80% balabika bulungi Okusinga kubanga abakyala benda abali nnyo. Abakazi abakola abasinga benzi kubanga balaba ebipya. Abakazi abasinga okulabika obubi be bakyala abasigala awaka, kubanga ye yeekyawa n'alaba nti takyalina ssuubi lyonna kulaba muntu yenna, takyefaako kulabika bulungi. Okulabika obulungi abakyala bamanyi kuli mu kukwanibwa kwokka. Nedda, okulabika obulungi kyekitiibwa kyo. Kikuweesa ekitiibwa mu bantu era kiweesa n'omwagalwawo ekitiibwa. Abasajja bangi ogenda omuziikirako afiirwa taata oba maama we, naye ng'atyo bayitira mukazi we ababuuzeeko, akukuta bukukusa dde enadda eri n'omuto ne maama muzeeyi aliwa, bali eri mu mirimu mu nnyumba. Eh, eh, munange ti twagala kugenda, maama muzeeyi aliwa, akulaga baana. Eh, nga tayagala aveeya omulabe. Okitegeera? So ekyo tuyinza abakazi bo bakiteeka ku baami nti tebafaayo, naye nze kyenjagala okubagamba, nga bwe mufaayo ng'amata g'abaana gaweddemu, nga bwe mufaayo ng'omugaati guweddewo, nga bwe mufaayo ku landiroodi ng'atuuse ku nnyumba anonye ssente ze, nga bwe mufaayo ku kulya nti ettooke liweddewo, amanda tewali, bwe njagala nammwe abakyala ab'awaka, nga bw'ofa ku ebyo n'endabikayo, teekawo pressure bw'etyo. Ekyokubiri, omusajja bamuzaalira omwana omu. Kyonna kibagambye, omusajja bamuzaalira omwana omu, n'amanya nti ozaala ekiddako, n'olaba future y'omusajja eriki wakati wo naye. Kambuuze kojja. Lwaki nzaalira omusajja nga tetandabirira? Kuba ndimanya alina kusooka kubanga, okay, ntegeera batya, kasooka kubuze bwe nti ntegeera batya nga sina kuzaalira musajja tino n'omusajja ajja kundabirira nga nze omukyala bwe tugenda out, nga mpa sente za transport, oba yona kulowoozako nakuwa sente za upkeep, yona kulowoozako n'agamba zino zikuyambe, oba nakubuuza nti oyagala kukola ki, business gyoyagala okukola, yoyo omusajja gwenyinza okulowoozako nengamba nemanyi kamuzaalire? Nedda, obuuziza kibuuzo kirungi. Ekisookera ddala, omusajja gw'onoozaalira yasazeewo okubeera naawe kimu, oba asazeewo okukulabirira. Naye bwe tuba tutunulira obufumbo, twogera ku bufumbo obutandika. Omuwala ali Tuli ffenna, tutandise okubeera ffenna ffenna. Nsazeewo mbeere naawe, tuli bavubuka. Ah, Ah, neŋŋamba jangu tubeere ffenna mu nyumba. Nkisazeewo ekyo. Nkozesebwa. Yes. Oba nina bodaboda yange gyenvuga, oba nina ka TV kwenkola nfunayo akasente ak'ekivubuka nga bw'omanyi. Naye wakati nga tugenda mu bufumbo, waliwo ebisuubizibwa ng'omukyala okutandika okukola waba abadde talina mulimu. Kimu, ng'omwami okwongera okugaziya ku byenfuna bye. Kubanga nze ngenza okukukwana mbeere naawe, nfuna 400,000 ku mulimu. Naawe oluusi olina akalimu kokola, ofuna 25,000. Tondabyemu bwenzi. Nkulaze nti nkwagadde, ekikakasa nina osooka okukulaga nti nzaala nkuzaalire. Omwana oyo atugatte. Omwana bwe tumala okumuteekawo n'atugatta, era neewuunya abakazi. Omusajja akufunyisiza olubuto okumala emyezi, olina olubuto otambudde nalwo emyezi 9. Omwana azaaliddwa amaze emyaka 3, si gye emyaka 4. 4. Mukyali mu room meka? Mukyali mu room 2? Gamba n'emu. Oba room 1? Yes. Gwe omukyala wafuna olubuto ng'okozesebwa, oba walina woweereza mmere, omulimu gwaggwawo, wanafuwa. Noono omwami gw'ozaalidde omwana ali mu myaka 3, ebikolwa bye byakyuka ng'omuntu, yadde sente zikyagaanye, naye mu byonna byakola tebiraga future yammwe kugenda mu maaso. Adda n'obuwunga mu bungi, yeewaana ne mu banne nti nze awaka ngula kiro 10 ne zibatwaza omwezi. Omusajja beewaana bwe batyo kye bakola abakazi b'awaka. Ngula obuwunga ne bubalawo omwezi, ate nga yabugula n'obugula. Nengula ebijanjalo bibatwalira omwezi. Ate ali eri agenda n'alya, n'agenda kusona n'alya ensimanya. Abasajja bonna mu hoteri asaba nkoko, mpa ennyama, mpa ekyennyanja mbinyeebwa. Eh, gwe n'agamba ewaka bino bigenda mubala omwezi. Ekyokubiri. Benemu. Omwami emyaka 4 takulagangako waakolera. Abakazi bangi bali mu maka, afumbye emyaka 20, tamanyi bba waakolera. Nabiwulira, ngamba abamu nga tebamanyi na mulimu musajja gwakola. Nagamba nta simanyi, nze mulaba agenda mu kibuga. Ogamba yi Atudde. Nga lwaki tewamubuuza? Kakati Ah, omukyala omaze n'olubuto emyezi 9, ozadde n'omwana awezezza emyaka 3. 3. Wajja n'engoye 10, wasigaza 4. Eh? Wajja olabika bulungi, ofeedinze. Yes. Gwe era tolina magezi ganoonya kyakkola, ogenda otandika obulamu obulala, era onoonya lubuto olulala. Kyebalagenda okugamba, nengenda kugamba togenda okulaba lubuto olwo. Onoonya lubuto olulala, n'obuuza omukazi nti kiki, nti munnange omusajja njagala, naye nze nze omusajja byeyekola ennaku zino bintamye. Nti akwagala te naye atulabirira, olw'okuba omusajja agula emmere awaka, gwe kyolabanga ekikulu. Ekyokulabira. Bano abaana be muzaala bano b'oli mu kuzaala mu mbeera bw'etyo, ekisooka abaana be batabula amaka ne gafa. Obuvunaanyizibwa bwe bumalawo amaka, abantu tebakimanyi. Era abakazi bamanyi okuzaalira omusajja kimwongera kwagala, kimwongera bukyayi singa aba mwavu. Buli wozaalira omusajja nga takulaakulana, ayongera kukukyawa. Era omukwano gw'abasajja gwonna n'omusajja okwagala ennyo abaana kiva kuba nti ayagala ggwe maama. Era abakazi bangi abakola eno ensobi, naye ekola ebitasaana eri omwami olw'okuba yamuzaalamu abaana. Omusajja bw'akukyawa n'abaana abakyawa bakuzaalamu. Nga ate abaana tebalina musango. Nga tebalina musango. Kakati so kyeŋŋamba abakyala abali eyo mu maka, nammwe abayingidde amaka, gwalaba vidiyo eno ng'oli lubuto oba osuubira okufuna olubuto ozaale, omwami bw'omala okumuzaalira, faayo nnyo mu kulaba enkulaakulana nga mukyalina amaanyi, kubanga emuzaala omwana asooka n'aweza n'emyaka 3, omwami akyaliyo gy'akozesebwa. Ng'olaba embeera tekyuka. Alina n'emize gye wamusanga nagyo akyagiremeddemu. Eh? Omwami azannya zaala, anywa omwenge, ayagala abakyala. Manyi omwami ayagala abakyala tabula, wabaawo sign mu maka, sign ziba nnyingi. Eh, eh, buli wosanga nga amaka simanyi omukyala takwata ku ssimu yange, nange sikebera muyiye, obuba bwenzi mu maka. Eh, nale manyi kwesonyiwa kwewa mirembe n'ogamba omanyi Nedda. Buli omu yeekuuma Ekyo bibye. Basenga bakisomesaako nnyo, kirungi, naye baba bakugamba omugumire yadde ayenda, gwe tuula. Bangi abagumira eyo embeera. Nze essimu yange omukazi abeera nayo, nange nkwata ku ssimu ye wemba njagalidde. Bwe ndiba nfunye omukazi omulala ndikimugamba. Eh, nti nafunyeyo omulala. Ninayo munno. Ninayo munno. Eh, okusinga okukuta. Sikukuta kubanga nze sisobola kuwa mukazi gwe neyambisaako bweyambisa kitiibwa okusinga ow'awaka. Lwaki omukazi ono gwe njagalako obwagazi ekyolumu ankukusa n'essimu awaka ate ngitangire alina future yange obutagikwatako? Omukazi gw'olabye mu mwezi omweyo omutwalo mwesanyuse mu loogi, lwaki ate akukukusa n'akasimu awaka mukyala wo obutakalaba? Eh, omukazi watandikira n'agamba ah, naye waliwo ekitali kituufu. Lwaki okweka mukyala wo ow'awaka ng'okwana? Abasajja bakola ezo ensobi. Eh, n'akugamba tetukyakolagana, takyaliyo, tetusula fenna fenna, n'obeerawo omwaka gumu, emyaka ebiri, ogenda okukizuula omukazi ali lubuto, bakyali bo. Eh, bwe busungu gwekola namba bbiri aga omuwala alemeddeko. Tusanze abasajja okusoomozebwa kwe tulina kwa mirundi ebiri mu kukwana ebbali. Waliyo abasajja bayita ba smart wire n'abasajja abenzi si be bamu. Smart wire akweka nnyo omukazi wo ow'awaka n'abaana abakwekeramu, kubanga smart wire ono omukazi aba amwagalako ssente. Kati ate n'omukazi agaba essente ebiseera ebisinga tayagala musajja wa bizibu, ayagala omusajja bw'aba alina abaana abeere nabo, naye omukazi amanye nti baayawukana n'omusajja ono. Kati abaami ebiseera ebisinga bakweka bakazi baabwe abawaka ne beetuuma emirimu nti bakola safaari, bajja mmotoka Mumbaasa. Eh. N'amala ennaku 4 tali waka. Tali waka. Gw'olowooza anona mmotoka wa Mumbaasa. Mumbaasa, saakoze eki? Ali mu bwereere. Asuze eri. Kakati najja n'abeera n'omuntu gw'abalako akasente, gwe n'akukweka eno. Gwe n'akukweka. Ebyo abeegaana abaana n'omukyala. By the way, waliwo abasajja abeegaana abaana, kiba kibi. Naye oyo kale katumuleke kuba bwavu bwe bumuzunza. Oyo smart wire. Naye Ate akati aha. Gwe omusajja omwenzi. Omwenzi yali waate kati. Gwakwana gw'oteekamu ne ssente. Otuuka otya okweka famire y'omukyala n'abaana nti tobalina, ng'obakwekewo ono omukyala gwe weeyambisaako obweyambisa malaaya obulaaya? Nze bwe nkwana omukazi nina okumugamba nti nze essimu eyange tonkubira ssimu, nze sikwana mukazi ankubira essimu. So katugambe onkwanye. Sirina kukubira ssimu, gwalina okunkubiranga. Ati sikwagala. Hey, Ati ndi mufumbo. Nze bwe nkukwanja bwe nti Doli nkugambirawo ndi munne omukyala awaka. Nkitegeera, naye oli akugamba nina omukyala awaka, oli akugamba nina omukyala awaka naye nkwagala. Ah, ah, nina omukyala awaka naye nkwagala. Ekyo ekyo kituufu. Ekiwangula omutima gw'omusajja alina omukyala awaka kwe kuteekawo gwe omukyala oteekeddwa obutayingira mu bulamu bwabwe ababiri, ye ne mukyala we. Ekisooka oteekeddwa gwe omukyala, omwami bw'agamba nti nina omukyala awaka, owulira tewali nsonga lwaki omuweereza message ekiro, tewali nsonga lwaki omukubira essimu evuge ekutuukeko okube n'endala. Kituufu. Oli mutuufu. Era tewali nsonga lwaki omukaka olabe kyeyasevinga mu ssimu yo. Waliwo naye mama tabo nabo batulekemu, anti waliwo aba wamazikidde, waliwo abagamba nti bano abasajja batumanyira, ogenda okuba nga bakusevingako ow'amasannyalaze, ow'akasasiro, simanya mbu ow'engatto, mbu bibaluma, n'ogamba sebo sebo nze ow'akasasiro, nze ow'amasannyalaze, mbu bibaluma, mbwekiteekako kale erinnya lyange. N'omusinkana n'agamba wanteekako kino, ne luba lutalo. Oba neyeekubira muli out awo, nenyiga enamba neneekubira, ngenda okulaba nga ha lutalo, sebo ndi wangatto. Kakati abakyala bangi bafiiriddwa abasajja abafumbo ng'ate baali baagadde ne babaako kye we babatuusa, naye obutamanya buno n'aleeta omuliro, ye n'alowooza nti ono mukwana yakyaye wawaka, omukyala n'alowooza nti alina okukakasa nti ono amwagala ng'ayita mu message n'amasimu. Kambabuulire, omukazi ng'oweza emyaka 25 okudda waggulu, okudda waggulu oba myaka 20, okumanya omuntu nti akwagala talina kukuweereza nnyo message nakukubira masimu. Ebyo byeri mu secondary. Tegeza n'obwongo bw'ekito. Osanga omukazi omukulu, Nnyo message. Osanga omukazi omukulu nga Dolini nga ggwe wano, naawe nowooza omusajja ati nga tonankubira ku myaka gyana. Yiga ani owaana? Kale 38. 38. Omukazi ng'olina emyaka 25, ng'olina emyaka 25, mu relationship yonna gy'oba olimu, ng'ogirimu n'omuntu nga mufumbo, lwana kimu kumulaga mukwano. Omulage omukwano ng'obaako by'omusaba, ate omukwano gumulagire mu budde ye bw'akuwadde. Tolagira musajja mufumbo mukwano mu budde ggwe bw'oyagala, kubanga obudde omusajja omufumbo bw'alina bwonna buba bubookingi. So kano kantooleddeko kenina okutwala. Bw'akugamba nti, "Dolini, oliwa? Tijangu nsanga wano ku popopo," nojja oba omulagira awo omukwano. Bwe ziba bokisa mu tawuni zigule eyo, oba bokisa 10 z'oguze, oba olina kwomuletedde kasinga okwagala wano ku popopo, kamuwe. Era omugambe n'ebigambo ebizzaamu amaanyi nti, "Bannaye, ali atya mujja wange? Eh, abato bali batya?" Eh. Nina kubuuza, mbadde manyi nti olina omulaga nti, "By the way, ebyokola ebyo sagala kumanya famire yo, mukazi wo nabaana bo." Nina kubuuza nti bali batya? Ah, ah. Omusajja omufumbo olina okumulaga nti tolina bukyayi ku muntu we, okitegeera? Ntegedde. Era omusajja omufumbo olina okumulaga nti oba ku ssaawa muweze essaawa 4, mugambe nti, "Girodde eka, obudde nga bugenze." Nga bugenze. Bannange, agenda kiraba atya? So abasirusiru be bana abageya bakazi baabwe. Eh, No. Nogeya mukazi we oba kale nkimanyi olwa nabasajja abageya mbu nga ayagala yino okukulaga nti, "Eh, mukazi oyo mukyafu, omukazi bayomba nnyo," ate nawe n'ojubisa n'ojerega n'ogamba, "Eh, eh, lwaki tovaayo? Lwaki tomuleka?" Kumbe onaabaza bibye. Abasajja munawe balina omuze gw'okugeya abakazi. Bageya. Naye okugeya kwa mirundi ebiri, ne ku bakazi gye bali, naye abasajja balina omuze. Omusajja alina omukyala n'agenda asuulawo ogugambo ogunene ti, "Nze simanyi bwe mba n'oli siba namaanyi. Simanyi kye wankola okuva lwe nnakufuna. Nina Natuuka amaanyi. n'okugenda mbakojja nnyo eddagala, naye ndowooza ekizibu kiri kwoli." Okitegeera? Nkitegeera. Omukyala owawaka tebamuweebuula mu bwenzi. Kituufu. Era n'omwami, abakazi nabo balina omuze ogw'okugeya abaami baabwe. Munnange, Tamalaako. wano wentuuse situukangawo. Tamalaako. Okyokikiriza nti maze mbufumba emyaka 9 n'omusajja oyo, naye ne bwetwegatta siwulirangako yadde ka feeling nti kaakano, ng'ate mpulira bambi omwami wange mwagala. Mbiwulira. Abinyumiza ono omuki? Omulala gwafunye. Omusiguze. Siguze. Ne beerabira nti omukazi yenna omufumbo eba ntenfu ku baguzi b'ennyama, anti eba ya layisi. Omukazi omufumbo ne waba mwavu tasaba ssente. Nze nali muwaddeko emitwalo 10 n'aginkasukira nga nti kunnemya amakazipa nzitwalewo. Nali muyiseeko ne mugamba, "Sooka otule wali bakusibe enviiri." Nagamba, "Nvaako, ngenda mugamba nti sente nazigyewo." Omukazi omufumbo bakomba mukombe, komba mukombe, okomba mukombe paka kuba ne waaba wa mugagga tasaba ssente. Omukazi omufumbo ne waaba wa mwavu tasaba ki? Sente. Kwa omusajja jamubuuza ennaku zino nga weekolako nnyo, ki ekigenda mu maaso? Kyova nti abakazi abafumbo baba katale. Omukazi omufumbo omukazi omufumbo bw'omukubira essimu ku Mande ne mwesisinkana, tasobola kuddamu kukubira ssimu nti oliwa. Omukazi omufumbo bwe mwawukana mu loogi nadda eka, tewaba akubira munne oba otuuse bulungi, kubanga mwenna musuubira emitawaana. Kakati bo ate kyebeerabira ekyennaku, abakazi abafumbo bamanyi ababakwana babaagala. Najja n'atandika okweyisa obi ku bbaawe n'akyuka. Omukazi yakwatanga enkumbi takyagikwata. Eh, kyeva bagamba waliwo yagamba mbuno nti omusajja asobola okutegeera nti omukazi alina gwe yafunye, mbu ali mu bwenzi. Abasajja abasinga bategeera mbu kubanga ffe tusiriwala, naddala nga tugudde mu love, bwe tusiriwala ne twerabira negamba, "Eh, kojja kabaaya bannange andabiridde, anjagadde okusinga ono." N'otandika okujooga ow'ewaka, mbu notandika okwefaako nga simu, mbu n'otegeera ow'ewaka n'ategeera nagamba, "Ha, yafunyeeyo." Omanyi lwaki babategeera? Mbu Omukazi tusiriwala. yenna mu love atwala mutima. Wabula ekyo kyo bannange. Naye ffe abasajja tutwala mubiri. Kati omutima gujja ddi? Omusajja nanti abeera n'omukazi emyaka 40 nga tamwagalangako. Nakiwulira n'ekintu ekyo sikitegeera. Eh. Era omusajja asobola okumiitinga. Omusajja asobola okukukwana ddoli ne mumala emyaka nga 10 nga yakugulira n'emmotoka nga n'apaatimenti agisasula nga Nga takwagala. takwagala. Anti ffe abakazi tubaagalako mirimu, ffe tetubaagala ku mitima. Kyova olaba nze bwonkuba bwoti, obulungi bwo bunsembeza wooli, naye ekinnemeza wooli bikolwa byo. Ate mmwe abakazi obulungi bwange bukkuba era nonnemerako olw'obulungi, nenkujoga nenkutuntuza, Nkutegedde. Naye nga buli kadde onsonyiwa. Nze nkwagalako okunjoleza engoye, okumpa ekyenkya, nga bwolaba ono agamba saala izitoolo. Omukazi amanyi ofumba ekyenkya. Ekyenkya. Ofumba ekyenkya, engoye ozooza, buli kimu. Nkwagalako mirimu, saagala muntu ggwe. Omusajja tayagala muntu. Kyova olaba omusajja yeefuula nga akwagala nnyo mu bulamu. Abakazi abafumbo, munjulire, omwami wo yeefuula nti akwagala nnyo, lwaki bw'olwala akyuka? Kyokka ggwe bw'alwala ekiwero n'oleeta N'oleeta. akatunda n'okola ki? N'oleeta. Naye gwe wamugambye ati munange nga mpulira omusujja gundi, genda mu ddwaliro naawe. Kati oŋŋamba nkole ki? Oli muntu mukulu, biki ebyo ebityo. Omukazi mulwadde era yalina okuzuukuka ategeka omwana amutwale ku ssomero, omusajja asigala yeebase. Anna. Okitegeera nti naffe abasajja tetuba balema mu maka, yadde omukyala yalina okukola emirimu gyonna egyawaka, naye waliwo moment wabeerera nga mulwadde, nga munafu, olugalo ekintu kyalusala, tasobola kukunya bokisa. Omukazi omusujja gwamututuziza, bitasobola kukeera kutegeka baana batwala ku ssomero, naye sejjakamu oli mbuliri okoze eki? Weebase. Weebase, kubanga ffe abakazi eka tubatwala nga bakozi. N'obufumbo bwe nalabye obwasasisi oba bwadde bwali Bwa munnamawulire buli awo. Munnamawulire. Naye kyewunyisa kojja, ekintu ekyo nkirabye nnyo. Muyinza okwekwa ne emyaka nga 10, olunaku lwe muteekako empeta, obufumbo temumalayo mwaka. Kati buli omu yabadde yeebuuza kiki ekiri mu mpeta muno. Empeta bw'ogiteekako kyekibawala bagamba oba lwakuba tugenda mu bufumbo nga tuli bato. Ate abamu bagamba wa bufumbo tebuliiko myaka zibanaye. Kujja sibitegeera, nze simanyi bayo ebyobufumbo. Ebisinga otwala Abirowoozaako. Ebisinga otwala abantu mu bufumbo ebiseera ebisinga, ku basajja 100 kubaako omu asaba embaga, 99 bakazi be basaba embaga n'ebigendererwa ebibiri. Ekigendererwa ekisooka mu mbaga, okubba ebintu by'omusajja. Ii, naye banna. Byekubulira ge mazima. Omukazi ekimutwala mu mbaga kwezza bintu bya musajja, nti ne waaba alina ekimutuuseeko, kubanga abakazi be basinga okuwangaala mu nsi, abasajja tufa mangu. Naye omanyi wekiva nti abakazi abawaka balya nnyo emmere embi, balya mukene, balya nakati, balya ki, kale yennungi eragibwa ab'ebyobulamu, naye eka bagirya nnyo. Fe abaami ne tugenda tulya emmere ey'ebiri kitundu esatu eya butto. Ya butto. Kati butto ono yatukutula, n'ofuna sukaali, n'ofuna pressure, n'okola ki, n'ofa amangu. N'okutuka. Kati emmere eyawaka, ennyama bagirya wiikendi, ne bwegaba maka ga mugagga, Ekyo. era ogagendamu nga waliyo kawo. Gwe walidde dda enkoko ensiike, ekyeggulo olidde, ekigere olidde, ebintu bingi Bingi. ne bitukutula. Kati abakazi balina essuubi nti ffe tusooka okutuka. Kakati omukazi ekimutwaza mu mbaga nti ne bw'oba wazaalayo omwana ebbali oba ne bw'olizaala omwana ebbali, eno emaali ye agezze, yaba agiinako obuyinza. Ekyo kimu. Abakazi ekibatwala mu mbaga okwezza omusajja nti wuwe. Eh, nogamba ono omusajja, nkutegedde, nkutegedde. Nti Nkutegedde. okwezza omusajja nti wuwe. Ono wange. Kyova olaba abantu bonna abali mu relationship nga balinamu akasente, abavubuka bakola nnyo embaga olw'akatijjo k'omukyala nti nkakasa nti okola ki? Njagala. Nti onjagala. Kakati obufumbo bwe babutuukamu nga empeta ewedde oba nga bamaze ofumbirigana, Njagala. abantu balina kye batamanyi mu bufumbo. Abantu bamanyi obufumbo bulimu essanyu. Kyova olaba nti bwe babeera mu relationship, Tuba tulaba ssanyu. Mubeera mu ssanyu, mulina akaana kamu, bubiri, sente weeziri, ebyokwekubira amasimu buli kadde, okweyita honey, okweyita baby, okukola n'amannya gonna ag'olusuutirizo. Naye obufumbo essaawa yonna bugwamu nnabe. Yadde nnabe eyo ebiseera ebisinga etera kuva ku side ey'omwami. Omwami asobola okukeera ku makya n'abaliga, N'akyuka. Omukazi n'akimanya. N'akimanya. Okitegeera? Omwami Asobola okukeera ku makya emize gye n'agaana ogikyusa. Omukazi asobola okufumbirwa ng'akimanyi okomawo ssaawa 7, naye nga mu kukomawo essaawa 7 wamulimba omulimu ogutaliiyo. Kati ng'amanyi oba okola. Omwami asobola okukuwasa ng'okimanyi akola safaari, atera okugenda wiikendi, agende e Mombasa oba ajjeyo emmotoka, oba alina emirimu egya safaari, oba muzimbi, atera okufuna ekicuba. Ebyo byonna n'obizuula nti yali alimba. Alimba. Bingi byotutandika nalyo relationship nga tulimba okuziyimirizaawo. Ekituufu. Kati mu bufumbo ebisoomooza bijja ne bituuka nga n'abaagalana basowaganye ng'abantu. Naye obuzibu obukirimu, kizibu nnyo abantu okubeera mu bufumbo nga mwenna muli bulungi ne buwangaala. Olaba obufumbo bw'oyo omuvubuka wa asoma Oyo Canary. Kanani. Yani? Canary. Sijja kulyogera, lijja kundeetera obuzibu. Okusoomoozebwa kwe yasanze kuli kumu. Yafuna omukyala ali obulungi ng'ate n'omuvubuka ali buki? Bulungi. Ali bulungi. Bwe mubeera mu bufumbo nga mwenna muli bulungi, tebusobola kuwangaala, kubanga mu bufumbo bwonna, nebuba bwa mukungu ki, nebuba bwa kitiibwa ki, wabaawo anyigirizibwa mu bufumbo obwo alemeddewo olw'ensonga ezitali zimu. Oh, nga yeeguyamukko, nga yeeguya. Ensonga esookera ddala eremeza omuntu mu bufumbo, omuntu asobola okunyigizibwa mu bufumbo nga bwabuvaamu talina wagenda kutandikira, talina wagenda kujja kyakulya, naddala omukyala. Abakyala bangi abali mu bufumbo ng'ali mu bufumbo olw'abaana bazaddemu, nga bwabuvaamu talina wagenda Talina wagenda kutandikira. kutandikira, kituufu. Kimu. Waliwo abantu abali mu bufumbo olw'ekitiibwa. Banandaba batya? Mukyala Kabaya. Waliwo abantu abali mu bufumbo obwo ng'anoonya kitiibwa, nga bw'olaba kandeta ekyokulabirako ky'omuyimbi wange gwe njagala ennyo, bamuyita Rema Namakula. Mwagala nnyo bakazi. Rema Namakula ali mu bufumbo ewa mwami Hamza. Tetukyogeddeeko mu bubi, naye ojja kwesanga si kituufu kino kyonge mpe kyakulabirako. Ojja kwesanga nti Rema ne bw'aba anyigirizibwa atya, takyasobola kuva wamuza, kubanga atya ensi omujajinga nti alabeka yaliko n'obuzibu okuva ewa Kenzo. Kati nga Kati omuntu ali kitiibwa. mu ttuluba erya Rema, naye gyali mu bufumbo Kukuma kitiibwa. ng'anyigirizibwa, yatomera omusajja eyasooka n'atomera n'owokubiri, naye ng'olw'ekitiibwa kyalina n'okutya okuswala ensi yonna, naga nti bwenva mu bufumbo buno abantu bagenda kukiraba batya? Naye nga n'omusajja ono gwe yafuna amulangira oli nti ekyakulemya n'ewaagundi, nga naye ali mu buki? Mu bufumbo. Mu bufumbo. Kakati wegendereza obufumbo obusasika. Obufumbo obusasika bubaamu abantu bonna nga beesobola. Lwaki busasika? Ebiseera ebisinga abasajja bajooga nnyo abakazi be bawasizza, n'amulinnya ne ku bigere. Omusajja abeera n'omukazi nga ka out akamutwalako ku lunaku lwe olwa birthday, n'amutwala kazinga, kuba musajja mugagga, ne bapangisa akazinga, n'apangisa eryato omulundi gumu mu mwaka, ne babayirayira obuliri ku mubuli ku buliri. Muli ku buliri biki? N'ankubira ne muwa akadagala k'akabinika. Nkimanyi. Ne bagenda ne basanyukako kibasanyuse ku olwo, nakya n'amuvuga n'amuzziika. Naye nga ye buli lunaku akola ki? Agenda out. Agenda out era n'akola ki? N'aspendinga sente byonna byonna. N'asanyuka. Abasajja bangi bali mu maka nga tebawa bantu budde bawaka. Ekituufu. Abasajja tuli mu maka nga tuli tula Okwogera temwogera, mbu ombojja waliwo agamba muno ffe tumaze n'emyaka nga tetwogera na musajja, era wemba fees z'abaana mpandika buwanisi wali nenteeka wali, ningamba yi biki? Oluusi n'otuma omwana, ningamba yi. Waliwo Temwogera. Waliwo omugagga omu, sijja kumwogera, bambi yafa. Yalina omukazi, bafunamu obutakkaanya, n'ateekawo etteeka, n'akubira muganda we, muganda w'omusajja ono nnyini maka, n'akubira muganda we n'amugamba nti, "Maama gundi, mugambe buli kyagala kyonna akubirenga ggwe, sigenda kuddamu kwogera naye." Baamala emyaka egyo ngo omukyala nawe agamba nti fees w'abaana akubira Akubira oli. mulamu we. Mulamu we. Agamba ono ono ne bw'aba ali awo. Ekyennaku omusajja oyo yafa, era ettemu Ate eryo yafa. Ettemu eryo lyava na ku mukazi. Byatambula nnyo mu mawulire, naye sijja kwogera nti muntu ki. Tetwogera. Naye byatambula nnyo mu mawulire. So kati kyembadde ngezaako okuggusa, nkugambye, Obukyayi nga buba bw'amaanyi. Omukyala atali willing, omukyala atali willing kugumiikirizibwa, kugumiikiriza. Kugumiikiriza. Togenda mu bufumbo. Jogo lya musajja. Eh, jogo lya musajja. Togenda mu bufumbo. Eh, kubanga ogambye bino omusajja kasamala okunteekako empeta anjooga. Kasa nteeka ewaka. Ne waba tanagikuteekako. Kasa anteeka ewaka. Ne tutandika okubeera ffenna anjooga. Ate era teri kibi nga kuwasa mukazi ng'oli ku zero. Teri kibi nga musajja kuzisinkana nga tolina ky'olina. Abakyala abasajja ensonga ebajogesa ennyo abakazi. Omusajja yakimanyi nti teri mukazi asobola kumwagala nga talina ssente. Kyova olaba omusajja asooka kukola n'adda mu mulaavu. Ne waba mwavu asonda olukumi olukumi agule omukazi ku kkubo ow'emitwalo emeka adde eka naye nga talina gw'asiiyiza. Kyova olaba omusajja ajooga nnyo omukazi kubanga omusajja omukazi amulabira mu mbeera nti beega. Kati ensobi bo abakazi gye bakola nti bo balowooza nti balina okufuna omusajja abawe ssente bakole. Bo tebalowooza kufuna mulimu bafune ssente badde ku basajja. Olaba ejjoogo bwe liva. Omukazi aspendinga time ye yonna eyandikyusizza obulamu bwe ye alowoozeza mu kubba ku musajja abeeko kyakola. Omukazi abeerawo nga pulaninga kukola saluuni naye ng'agamba nti ekigagga kino nkiyiyiza ntya. Otegeera? Kiyiyiza ntya? Muggyeko ntya ssente? Naye ye tayiiya kugamba nti bane kanfune akalimu nkole. Oba ntambule ŋŋende ebweru ku kyeyo noonye ssente zintuuse wano. Ekirala abantu kye ŋŋenda obbagamba naddala abavubuka bakitegeere. Teriiyo bugagga buli ku muntu akozesebwa. Mu kukozesebwa tetusobola kugaggawalirayo. Tosobola. Okukozesebwa tujjayo ntandikwa. Kati abawala bangi omusanga aweereza emmere oba alina waasibira enviiri afunayo omutwalo gwa 8 abambakatanye n'ebizibu ebitali bibi. N'akwata emitwalo 3 agaweereza ennyina. N'atandika okulabirira bakadde be obutali buvunaanyizibwa bwe. Talina ky'alina. N'okeera okuweereza emmere ofuna nusu kasanvu ozuuka ssaawa 11 mu mpewo. Babakazaako n'amannya bano abasajja abajerezi nti ebikazi by'emmere. Omwana okeera essaawa 11 ogende ku restaurant oweereze emmere. Bakuwadde akakaaga bakuwadde omutwalo. Lwaki tokera n'olowooza nti okugenda ebweru okufuna emiliyoni 1.2 omwezi nyinza kukola ntya okugifuna ku mulimu guno? Nti nyinza kukola bwe nti bwe nsevinga 3,000 buli lunaku omwaka ngenda kuba ne miliyoni yange 1 enfulumya eggwanga nfune ku mulimu ogusingako wano. Naye nga wano walina okukyusa obuki obulamu bwange. Naye w'oweerereza emmere watandika kwetundirawo. Buli musajja gw'osaavinga amanyi obwerere bwo. Kituufu. Otegeera? Lw'okwasiza emitwalo 3 n'ogaweereza simanyi olina n'omwana wa muganda ogw'oweerera. Abavubuka mwenna mukimanye si buvunaanyizibwa bwammwe kuyamba bakadde bammwe nga temunnaba kukyusa bulamu bwammwe. Waliwo yakyogera ne bamuyuzaayuza ne bagamba omuzadde wange abeere ng'ali bubi, omuzadde wange simanyi emikisa tugijja w'abazadde, naye ng'ate bw'okirowoozaako omwana mutuufu. Kati nze nzimbire maama ennyumba teyalina bbaawe. Oba gamba sirina rent nze muweereze ssente. Nze siyinza kukyusa bulamu bwa kitange nga sinnakyusa wange kubanga nange obulamu obwange buliko bannyini bwo bano benzadde. Kakati nze okuzimbira kitange ennyumba oba mmange batuzaala abaana 8. Abaana abange tebasobola kubeeramu eri nnyumba era teriba yaabwe. Naye nja kuzimbira maama wange ennyumba nga nange emirimu egyange ngitereezezza. Okitegeera? Kubanga ensi Dolini eri bweti. Dolini olina abaana, ozadde abaana. Mukadde wayinza okuba ali mu mbeera mbi. Gy'otalinaako buvunaanyizibwa tomanyi bwe yajja. Bw'abanga yalema okwetetenkanya ng'akyalina amaanyi, bbaawe n'alema omutetenkanyiza oba ne balema okutetenkanya babeeko kye bakola. Obwo kati si buvunaanyizibwa bwo kubanga naawe ozadde abaana abalinga mmwe abagenda otunuulira ggwe byolese mu nsi. Kakati ebiseera ebisinga ssente ze tusooka okufuna ez'ekivubuka tuzoonoonera ku bizibu ebitali byaffe. Tugenda okujjukira ebizibu ebyaffe nga tunafuye. Otegeera? Muli bavubuka bato mukola mbaga. Muli bavubuka bato muteekateeka kwanjula. Kwaki? Kiki ekikutwala oyanjuza omukazi obukadde 5 obukadde 100 nga temunneezimba? Kiki ekikukozesa embaga weeteekemu omuguwa gw'otagenda kwejjamu? Oyo gwe weegatta naye empeta omumanyi nnyo. Bakuzala naye. Tukuze mukimanyi mwenna nti abakadde baffe baakolanga embaga nga baana baabwe be bazikoze. Eh, nga baselebratinga myaka 50, myaka 60. Eh. Eh. N'embaga n'ebeerawo ng'omwana agyonyemu omutwe nti maama taata babagatte. Kituufu. Okitegeera? Waliwo omukazi wandibadde omukuba embaga nga muli mu mbeera nga takyanoba. Omukazi atakyanoba y'atya? Mukulanye. Mumaze mufumba emyaka 30, myaka 25. Oyo aba takyanoba. N'abaana be muzadde bafuuka bakulu bannammwe, bafuuka mikwano gyammwe. Tewakyali ayinza kusobya munne kuba buli omu atya baana. Mina n'abazzukulu bakuyita jjajja. N'abazzukulu. Naye buli bwe mukola embaga nga temunnatuuka temulinayo mwana asobola kubawabula. Buli bwe mukola embaga nga temulina mwana gwe muswalira. Nti Henry anaawulira atya nga nze nkomyewo nga ntamidde. Henry anaawulira atya nga kitaawe amugamba nti namuzeemu bwe nti. Muteekeddwa okukola embaga baleke bavuga speed. Bu pressure. Tebaleke bavuga speed. Ekiyamba omuntu ogenda mu ggulu n'awona geyeena kwe kwewala okukola ebibi. Si mpeta. Empeta osobola okuba ng'oli mu bufumbo obutukuvu kituufu, mu bufumbo obutukuvu obwo ate n'oyonooneramu. Okuba n'empeta ng'okyayenda weebaka ne ku mbwa tekigenda kukutwaza muggulu. Nange bwe nabuuza ne baŋŋamba mbu nno ne bw'oba tofunbiddwa nti mbu kyawandiikibwa nti bw'oba tofumbiddwa tojja genda mu ggulu nga tekiriiyo. Abakazi mulekere awo akatijjo k'embaga nga mwembaga muzaagalamu ebintu bibiri, okwezza omusajja n'okwezza ebintu by'omusajja bw'omubeereko bw'omu. Naye embaga naawe egenda kufuukira ekizibu enkya. Olwaliro weesibye ku musajja olw'okuba oli munaku, omusajja omulaba alinamu bu apartment, alinamu obusente, naye enkya omusajja oyo agenda kukutuntuza nga ate naawe sente wazifuna dda, naye nga weeteekamu dda omuguwa gw'empeta. Abantu abakazi bangi mwesibye ku mbaga olw'okuba mulaba abasajja balina sente, naye temumanyi bizibu by'abasajja abo. Weetegereza omuntu. Tobeera mu bufumbo bw'otalinamu ssanyu olw'okuba baakugatta empeta. Teweesira ku muntu olw'okuba alina ssente, weesire ku muntu olw'okuba ategedde by'oyitamu. Okitegeera? Weesibe ku mwami olw'okuba ategedde by'oyitamu. Tomwesibaako olw'okuba akulabirira. Tomanyi gye yazijja. Kubanga nakyogambye essaawa zino nkyakirowoozaako nti omuntu omusajja ayinza n'okugulira emmotoka n'akuba n'ettaka n'akuzimbira naye nga takwagala. Nga takwagala, kwagalako mirimu. Era bw'okya emirimu n'ogireka n'akwesonyiwa. Nze ne bwezirayo eka nekuba omukazi aneetondera nti nsonyiwa. Lwaki? Eba nze nafunako omukazi gwe njagala edda. Nakwanako omukazi gwe njagala edda, tubeera ffenna nga tetusobola kusowagana, tetusobola kubeera ffenna. Omukazi oli bwe yankubiranga essimu nga sikwata, nga atandika okunnoonya mitundu mwenna we nsuubira nti wendi. Namwekanga olumu agguse. Omukazi nga ninako ebbuba lye sirabanga, naye nga mukwano gwe gwali gumutta. Ne neesonyiwa omukazi oyo. Nafuna mukazi wange, nze simwagala nange tanjagala. Era teri abuuza munne, neero mukwano gwe tulimu. Abuuza onoolya emmere tinedda, kale gw'omanyi. Oba simukubidde, sima simukubidde. Tuzadde abaana baffe, tuli mu kweyagala buli omu ali bibye. Bannange, sabanga nnyo Mukama akumma omuntu akwagala mbulamu. Omuntu akwagala tabeereka naye. Omuntu akwagala nawe aba akufaako kojja. Omusajja. Manya walidde oli bulungi, omutwe gukuluma, ebyo byonna byonna byonna. Kale mba sikwagala, mba sagala mmanya. Anti omukazi bw'obeera naye ebbanga, essimu yo otuuka n'ogiraba ng'ey'omuntu abanja. Essimu y'omuntu abanja omanyi bwekulabikira ku ssimu yo. Omukazi gw'omaze naye emyaka 10, essimu ye weeba evuga olaba ng'eya landiroodi. Okitegeera? Olaba ng'eya landiroodi. Kiringa simu y'abangando, oli agenda oba ani afudde. I know. N'ogamba ye alwawo kunkubira, era ngamba ki? Buzibu ki obuguddewo? So, abakyala mubeere mu free life mu bufumbo, oba takubira simu, oba takola ki, kasaba nga takutulugunya mu maka. Abaana bo basoma. Oyina freedom yo ng'omukyala, omwami oba talidde waka mmere, oba takubira kasimu, tebikulya. Tova mu bufumbo olw'okuba tebakubiibiita. Abawala abato bafiiriddwa chance ng'omusajja tamubiibiita. Nga ndaba tokyampa attention, luwampanga attention nga bw'oyogedde n'ojja n'ombuuzaako oli bulungi ne tutulako ne tunyumya. Ennaku zino tokyanfaako ne weekend tosiibawo. Nenkubira nga nina ekiwuubaalo. Ante ekizibu ekiri mu bufumbo kiraba. N'ekirala, omusajja aba looya nakkwana ng'oweereza mmere, oba omusajja abeera looya nakkwana ng'olina emirimu gy'okola emirala, nga tewali mboozi egenda kubagatta. Era nkubiriza abaami, nabagamba dda, abakyala be tuwasa eka, abasinga obungi tetulina mboozi zetusobola kunyumya nabo kumala ddakiika 30, okusinziira bye tukola ne bye bakola. Kyova olaba oddayo eka, omukyala n'aggamba nti kiri kifirimu gye twalaba luli kyawedde, naye oli omukazi bambi yamaze n'afa. Kakati gwe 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 alaba Love Life, nojjukira Kabaya kye yayogera ng'afa atya? Olimba naawe, oli mwana amaze n'afudde. Ekyankubidde bene ŋŋamba firimu eyo owumbawumba awaka. Okimanyi omwana oyo eddalu lyalina wafulumya nadduka eri n'agwa, Katonda aveemu n'erinnya. N'erinnya. Bannange, omwana oyo okitegeera, teweefuula serious, obwalooya bwo bukomyewa. Emboozi abakyala eka ze banyumya ebiseera ebisinga banyumya ku ebyo bye balaba ku firimu. Abakyala abawaka banyumya emboozi ze balabye mu firimu, banyumya n'emboozi eza mikwano gyabwe kye bayitamu. Kye bayitamu. Omukyala nagamba, "Jeni, omujjukira oli mukwano gwange twali tubeere, manyi bbaawe kye yamukoze, omanyi omukwata n'omukazi direct mu loogi." Aya. Nze bye tebinkwatako naawe. Eh, nempulira ate nenyiiga. Nkwegamba n'omulaga nti kyayogere tekirina makulu. Eh, kati nenyiiga. Eh, awo muyina okuzimbira story. Bannange, ebyabasajja ne Maria, nze n'onkwatira bannange mu loogi, oyinza kuŋŋamba ki? Naye omusajja oyo naye musiru, batuuka batya okukwatira mu loogi? Mu loogi. Ne munyumya emboozi awo, okitegeera? Ekikazi kyawali kirina nakati omulungi, bambi tawotoka nnyo. Bannange, nakati oyo wamufumba luli n'agaana okukugamba. So lwaki njogedde ebigambo ebyo? Abasajja muyige okujja emboozi ku bakazi bye baleese, mutwalirize obudde, muleke tuuka mu ntebe kwefuula serious, kuyitawo kugenda kwebaka, kuzuuka kugenda muteeke, kubanga mukyala we ebimunyumira byebyo, gwe ebikunyumira bya mirimu. Bya mirimu. Fe abasajja tunyumya byabufuzi, mupiira, mupiira n'ebyemirimu. Engatto ziri ziri zeyasooka okumpa zansala, kalatono zeyaleese nazifunyeko akasente, olwo oli mu banno. Oli mu banno. Kati waddayo eka, eyo emboozi ekyuka. N'owuliza ey'omukazi ne mugeyageyamu kaawo katono, n'omuwuliriza n'ojubisa, asanyuka. Ekituufu. Okitegeera, asanyuka kuba mukazi odderekana kati omanyi neiba, babambaddeko awo jjo era biki, omwana waabwe olwokuba luli yajja eno n'agwa biki, tebakumanyira naawe, tebakumanyira naawe, oba tayagala amutwale, tandikira awo oseetule. Kyekubiriza abasajja bakole ki? Bakitegeere. Abakazi tubakuutidde, tubagamba bw'obeera mu bufumbo, omusajja oba akomawo matumbi, eyo si nsonga ekujja mu bufumbo. Omusajja obutakubiibiita kutwala out kukola ki, ebyo tebikujjanga mu bufumbo. Ebiseera bigenda kutuuka mu bufumbo obwo owangule. Obufumbo lutalo lwe tunoonyaamu abaana, abaana batuwe essanyu. Tonoonyanga essanyu ku muntu gw'ogenda okuzaalamu abaana. Ah, essanyu liri mu baana b'ogenda okukola ki? Okuzaala. Okumuzaalamu, kuba abaana babo. Ate ono mwagalwawo mukwano gwo. Nze mukazi wange mukwano gwange, sirina bwe muyita, naye abaana be yanzaalira baani? Babo. Ekyo kyekirema abantu otegeera nti omusajja yadde ali mukunjolonga, naye abaana bemuzaddemu bange, balintegeera era balindaga essanyu. Ate ye n'afokasinga okulaba nga ate omusajja alina omulaga essanyu, oba omukyalo omuyita otya oyo, oyo mwerabye bukulu ne mweyogeza ebyeyogereza, mwegyeemu ebyamakulu biri basanyusa mudda. Kale ate abakuba, abasajja abakuba abo? Omusajja akuba omukazi Nga ekibadde kiriwo, nagamba wankuba, naye agamba naye wankuba, naye nonkuba, wali onywa omwenge nonkuba, bannange. Omusajja akuba omukazi, omusajja alina ng'akuba omukazi oba omukazi ng'alwana, kuba tonatuuka kuwasa mukazi. Naye waliwo omukazi ayinza okuba omusajja namukuba, mpozi nga yamuloga. Okukuba, okukuba kiringa musajja yakozesaako masturbation, enkola ey'okwemazisa, kiba kizimu ebiseera ebisinga. Eh, kikwambala. Omwoyo gw'okulwana, eh? Omuntu alina omwoyo gw'okulwana, omuntu atali mulwanyi omukuba n'atandika okutonnya omusaayi ng'awoza kimu obadde ki. Walabako akatambi akamu gaye yakuba omwana eyali aweereza ku restaurant, oba yali kololaawo, kasaasaana nnyo, nga kiraya nti ali mu kukuba mukozi. Omukozi amubuuza, "What's wrong? Buzibu ki?" Akatako wakalaba, kasaasaana nnyo ku mitimbagano. Egundi restaurant yali kololaawo, oba ewakalimu irigi ku Grand Imperial. Nakalaba. Kakati okulwana munange kiba kizimuzimu, era omukazi tofumbirwa nga omusajja alwana. Era ne bw'oba omulina nga wakamuzaalamu omwana omu nga yali akubyeko oluyi, sala magezi kudduka mbufumbo obwo, ajja nakuggyako ensingo. Omuntu alwana kyekikolwa eky'obugwagwa ekisembayo okuba ekikyamu mu nsi. N'abakazi abalwana gye bali. Bubakuba abasajja ate lwakuba mutya okuloopa. Omukazi nakukwata ettaayi. Munakuba omulawo, nakuba engatto, mbulwako temwagala kuloopa bambi. Omusajja yantuukirira naŋŋamba, maze n'omukazi emyaka 6, seegattangako naye nga nze njagala. Ye asooka kufuna bwagazi. Ye yalina okumugamba. Ng'alinga ali ku timetable. Naye era abasajja abasinga okukubwa, abasajja abaagala ebyobwereere n'abakazi abaagala ebyobwereere, mukyakubibwa nnyo mbufumbo. Omukazi atayagala kukola, oyagala sula mu apartment ya 800,000, obeere mu mabaala ekkololo mabaala 6, nga buli bbaala erimu abasajja 2 abasasula apartment. Ogenda kukaddiwa, ate bw'okaddiwa ogenda kutomera atakwagalirako ddala akukube, nga ku myaka gyana wagimalira mbwamalaya, tolina ky'olina. Omukyala talina kyolina, lwaki osula mu apartment yakadde kamu 20,000? Abasajja bakuule ng'okola mulimu. Ng'olina by'okola. Genda osule mu kayumba ka 30,000 gwe omwana ow'obuwala. Mungu aba akusobozesezza nga kyansi eri mu kubba basajja kubakuula, funa akayumba ka 30,000 abasajja obasokoolemu kapito. Naye olina iPhone, kyekyobugagga ky'olina mu ngalo, buli bbaala ey'ebbeeyi ekkololo gy'obeeramu, sente z'okuula zo spending. Omusajja n'akuweereza 30,000 n'odduka ku Javas. Omusajja n'akuweereza 4,000,000 n'ozisasulamu rent. Abamu bagamba nti kampadde zino ennyaka 3 n'emyezi gy'omu maaso 3 neme kuba ku pressure. My friend, tolina ky'olina. Ozadde akaana kamu mbulamu, tolina ssuubi ligenda zaala mwana mulala, olimbwa amalaaya olaaya. Ku myaka 40 tewali muntu agenda kukwana mu mabaala g'ozungiramu. Ebiseera bye wamala ng'oyonoona nga sente abasajja ze bakuwa oyagala kulaga nti oli wakabi, ku myaka 45 ensi egenda kukukwata. Omukazi naye bw'aweza emyaka 40 egi aba afuuse musajja, okuweebwa kuba kuweddewo. Batebakyampa. Omukazi ow'emyaka 45 toyinza musiibuza ssente. Musibuza ki? Bwandogerako ndi mulalu obadde omukazi w'emyaka 45, ekisooka bw'ogenda naye mu lodge oba n'ebintu bibiri: either ayagala sex naye ng'omuntu ogongo gumuli bubi, ekyokubiri wandimuggyako ekisiraani, ekyokusatu tomanyi bbaawe yafaaki, bw'aba gyali balina kizibu ki oba n'ebibuuzo. Nkubiriza abakyala mwenna mukimanye nti ku myaka 45 oteekeddwa okuba ng'olina omuntu, oba wamwewasiza oba nga ye yakuwasa. Myaka 45 ng'oli ku zero, ng'oli mukazi, oba osemberedde obugigi bw'ensi, obugigi oba obusemberedde obw'ensi, ng'abasajja bonna b'olinamu essuubi baakufaako dda, abalala sirimu yabalemaza dda, bali ku ttaka. So nkubiriza abakyala Dolini, era abakyala bagambe tewali nsonga ekusuuza mu apartment ya 2,800,000, tolina mulimu gwokola nti guguno. Ne bwoba olina omulimu weetaaga okugwongeramu. Obwamalaya si mulimu, okukuula abasajja si mulimu, ate tolina musajja gw'oba okudde. Omusajja leero akuwadde 4,000,000 tagenda zikwongera nkya. Osazeewo okukola mulimu ki obulamu bw'okukyuka? Bweba abantu b'osanga mu kwekalakaasa beegugunga banoonya nkyukakyuka, akutuse awoza omwana wange alemeddwe okukola ebigezo byesifu. Bwe yali omuwala yali mbyakisiru. Ngagamba nze mpooma. Mpooma, tojja kuwooma. Ba fe abasajja, fe abasajja, omusajja alina emyaka 30 tolina kuwooma kwogenda muwoomera. Nze omukazi newaba awooma atya aba awooma ng'oli, sikyafuna mukazi awooma nga ye. Ne bwowooma n'okunkumuka otya, banno ekikazi kiwoomye kino kinzijukiza Mbabazi, kubanga togenda kundaga kipya. Abakazi bwenna mukimanye, buli birungo by'olina mu magulu eby'amaanyi, omusajja bw'abiraba birina gwe bimujjukiza eyabirina. Tolina kipya kyogenda mulaga. Nedda, bw'oba towooma nzijukira atampoomera, oba towooma nzijukira Nabulime atomeza, ajjukiza kinabulime. Bannange, bw'owoomanga era onzijukiza eyali awooma. Kakati so mukimanye, buli muntu gw'osinkana mu bulamu bwo. Oba oli mwana wa bulenzi oba wa buwala, buli muntu gw'osinkana mu bulamu bwo tafaali kiri asobola okwongera ku lugendo lwo olw'ensi, kubanga emyaka egisinga obungi mu nsi tugimala tuli banafu, emyaka egisinga obutono mu nsi tugimala tuli b'amaanyi. Omuntu atandika okutegeera ng'alina emyaka 25, Ruusi avudde ku ssomero, alina emyaka abiri mumeka? Etaano. Kakati ku myaka 35 ebizibu biba bimwambadde, abaana afuye n'amaanyi g'ekisajja aba takyalina, aba yatandika dda okukuba essimu, kojja ngenda kamu sikyadda. 35. 35 oba onafuye. Ate batugamba bali manyi 60 awo manyi gatandika okukendera. Kakati na 35 n'obwana bwo buba buto. Era buba buto. Buba mu P1, buba mu middle. Buba buto. Olaba obulamu. Kati ku myaka 45 tokyasobola kupoota ku site, ku myaka 45 tokyasobola kuweereza mmere mu woteeri, ku myaka 45 tokyasobola kugenda ku kkubo weetunde, ku myaka 45 tokyasobola kufuna bufumbo bulala. Naye okuva ku myaka gy'emita 25 wayise emyaka ameka? 20. 20. Naye raba ate bw'owangala paka ku myaka 90. Ogenda kuva ku myaka 45 paka 90, gye 45 emirala nga wanafuwa, ogenda kubeerawo oti? Yeyo nobeera nga obukulu bwo wena wekyawakyawa dda, abantu bakutama ekyo. Bannange, kati nga tumaliriza kojja, ekintu ky'okunyeenya, ekintu mutanabitegeera biki? Lwaki olemera nnyo ku kintu ky'okunyeenya? Okunyeenya, okunyeenya, ate tonyeenya, ate nyeenya, tetubitegeera. Kati Era nazamu nembira bajuzi nakasuku nibaga ne kojja ato kikyategeeza okunyeenya, kubanga ffe tulina okunyeenya. Anti edda Kubanga naffe nakunyumizaako. Abakazi mwatu wangamba abakazi abasajja abamu baagala abakazi nga banyeenya ebiwato. Kati kyembuuza gwe, Kati mwe abasajja gwe baba bagukutaddemu, oyagala bagunyenye oba tagunyenye? Ah! Ombuuziza ekibuuzo, bannange. Gwe oyagala gubeere gutya? Ah, banyenye. Wangi? Akasajja kajja bundekaza. Kyageza n'akajjamu banyenye. Naye ekigambo safaari, nagamba ekigambo safaari kyava ku mbeera nti okunyenya tekwaliwo, nti oli bwe yateekangamu omuggo munda gwamalangamu essaawa 8, 9. Obukoowu obwo babugeraageranya ne babutuuma safaari. Safaari. Okuva wano paka Mbalala, eyo si safaari. Safaari eri Kabaale, ne Kabaale eyinza okuba si safaari. Kisolo eyo. Eri Kisolo. Kakati kati ensangi zino tewakyaliwo safaari, si lugendo. Si lugendo. Muntu wa dakiika 2 nti ava safaari, kyekyo kyewawulira nti agenze safaari 2, agenze safaari 1. Emu. Kubanga bagulekangamu ne gukola ki? Ne guwummula. Gwabataasanga bingi, okwewala abaana abayitirivu, okwewala n'endwadde ezaalinga ennyingi. Kankubuuze, Dolin, tuli mu 2020. Golowooza lwaki abantu bayaze mu 2000? Gwe kyoyagala okugamba mu 1900 oba 1800 Baali tebeegatta. abantu baali tebeegatta? Baali beegatta okuva Kati edda. gwe njagala okubemu akafaananyi ku bantu abali mu Uganda mu 1900. Population ya Uganda yayina yali teweza miliyoni y'abantu mu 1900. Yali teweza miliyoni yaki? Y'abantu. Y'abantu. Kati golowooza mu 1900 wali wakayita emyaka emeka 1900 otuuka? Wali wakayita emyaka 1800. Hmm? Naye okuva mu 2000 oba okuva mu 90 okutuuka mu 2020, abantu bayaze buli wamu. Ku kyalo gye wakulira, ennyumba emu yabanga wano, ng'endala oyinza gisangawa. Eri ng'olina tambula. Goza okwegatta tekwaliwo. Family planning zaaliwo? Walabako ku family planning? Waliwo omuntu yakozesa family planning mu 80 nga tebazaalanga mu gye-70, mu gye-60, kubanga tebanyenyanga. Buli wonyeenya sperm zisembera buli kadde n'ogenda mu kufunyisa embuto. Buli wonyeenya endwadde zikukwata, ate buli wonyeenya ositulwa n'emizimu egiri kwono. Kuba bwe giraba weenyeenyanyeenya nnyo bwoti, Nga gijja. Bw'olaba emizimu gye weenyeenya weesuukunda nga gikwambala. Bannange. So okunyeenya nkuvumirira. Abantu bakendeze okuzaala abantu be batetegekedde, ate n'akakyabaga k'okufuna endwadde za siriimu. Tuwulidde. Eh. Twayanza nnyo kujja leero, bannange. Olanga ki? Leero Akantu katambula bambi. Akaliwa konna. Akabini kabini kabiki kakwatira okuwa abasajja. Akabinika. Bannange, nategedde nentegera kituufu. Abantu balina, abasajja tebalina maanyi g'ekisajja. Ah, sina abasajja boka, n'abavubuka. Abavubuka tebalina maanyi Sikitegera ga kigenda mu kisajja. maaso, neŋŋamba yi. Oli mutwe myaka abiri mu emeka, myaka 28, ogamba muno tolina maanyi, tekisoboka. Ekisinza okumalamu abasajja amaanyi g'ekisajja masturbation. Uh-uh. Si kyekyo? Masturbation ekikoze, naye n'ekirala tulina kye twasuula mu buwangwa nti Ekiriwa? osanga omukyala n'agenda mu katale okugula emmere, naye nga tasobola kugula nakati, tasobola kugula katunkuma, tasobola kugula jjobyo. Nazzi kuno amaka gabanga n'obulimiro obwawaka nga bulimu katunkuma, bulimu ejjobyo, okyegeera? Bajjajjaffe bwe bafumbanga emmere bagikoomerangako enva endiirwa. Ekigendwa ky'enva endiirwa kukuuma mwami ng'alina amaanyi amaanyi mu ssaawa y'omuki Mu kikolwa. y'omu kisenge. Kati olwaleero abakyala bali mu maka n'afumba emmere N'agisiika n'atateekako nnyo. kantu konna. Abakyala abantu bali mu maka nga basula wagazi yiika namba oba 50 ku 100, naye nga tasobola teekawo ka garden mu bidomola azimbirewo ezo enva endiirwa eziyambako omwami we okuba naki n'amaanyi g'ekisajja. N'amaanyi g'ekisajja. Abasajja b'edda baagulanga obusera. Obusera tebwavanga mu mayumba. Akaseera ako omukyala buli we yakakombangako ng'ataba. Obutiiti bwaliwo. Obutiiti bwaliwo. Bwe waddanga eka ng'obutiiti buli ku kisenge waggulu, ng'omanya nti teriiyo kazannyo. Nga mbujjamu nemuteeka wali n'oteeka. Bwalanganga nti nkutte ekizungirizi. Ekizungirizi. Otaabusangangawo Ng'omanya ng'omanya oli awo fine. naalirwedde. Era n'ekirala, era obutiiti bwabanga bwa bika bibiri. Waliwo obutiiti obwategeezanga obwagazi n'obutali bwagazi. Bwe natuukanga ne ndaba nga obutiiti obulaga nti munnange ayagala tebuliiwo, neetegekanga ne mmanya. Kakati ekisinza ensangi zino, ekisooka ekimazeemu abantu amaanyi, omuntu bw'oweza emyaka 40, 35, 30, immune system ye enafuwa, tasobola kuba nga y'omuntu emyaka 20. Kaki kootadde awaka ke mugenda okukozesaako gwe ng'omwami kosobola okunywa akatisi emirundi 3 mu wiiki kakuume n'amaanyi? Bajjajjaffe balina emiti gye baanywanga okuba n'amaanyi. Emiti egyo naginoonya ne ngituuma gudumala powder. Yeeyo gudumala. Kati gwempula. Kati eyo gudumala bw'onywako ejjiiko emu mu mazzi agookya ng'oli waka mu ntebe zo bw'olaba TV, ozibukuka emisuwa. Emisuwa. Munno n'atuuka ku ntikko. Naawe n'akasera kagule kabeere mu nsonda, omukyala akanywengako. Naawe omukyala Kano akabuguma oba akanyogoga? Baffe kabale gye tuba Ne bwe kaba kanyoga, ne bwe kaba kabuguma. Oh, okay. Enkumbi edibiziddwa. Nze lumu neegatta nesikolebwako nankumbi. Nagenda okuzuuka ng'ebiyenje binneetumye ku mutwe biti, enkuyanja bwe kuba twali mu kayumba kabi kalimu ebiyenje, oli nga yanneerabidde, ebiyenje nga binneetumye ku mutwe bwe biti. Ne kiranga nti nze neerabidde, ne mugamba okuva ne leero enkumbi nga tendi mitwetwe teri muzannyo. Teri muzannyo. Era nze enkumbi tekola ki. Naye kakati osanga omwana ow'obuwala tamanyi nti omusajja bava mu kikolwa ofuna fulasika n'amazzi agookya n'obugumya akatawulo n'okeyisa ku lubato mwokya wansi n'omulonja bulungi, N'omulonja. n'omuyonja n'atereera mu nkwawakwawo eno yonna, kubanga omusajja bw'aba yeegatta abaako kitambo. Oba Bw'amala kimwamuka. Era omukyala ne bwe yeenyaga mbuliri nga sinnamala, nze sisobola kulaba bubi. Naye ekizibu bwe kinvaako nga tandika okukola ki. Era omugaso gw'enkumbi eyo yayambanga nnyo, kubanga bwe twafumbanga amata, omuntu ajjudde, omukyala ajjudde, bw'abanga ali mu kufumba amata abimba ejjovu, amata gabimba ejjovu. Kituufu. Kakati olw'okuba nti kati batuguza amata ag'oluzzi, bw'obeera ng'oli mu kufumba tokyabimba jjovu, olaba mazzi gano nga ag'ekidomola. Kakati eryo ejjovu lye lyali ng'ery'enkumbi, nti ejjovu bwe lyabimbanga ku mata, ng'omukyala akwanguyira n'enkumbi ng'akuyoola ati oleme kulaba ki jjovu. Naye kati oli asuula busuuzi eri nsingo, okitegeera, ng'atandika maloboozi, "Amata gange, amata gange, maama manne temugayiwa, mutaddemu amajaani, mutaddemu ki?" Ejjovu libimba, amata gayiika gaggwa ku sigiri, ye ali eno asudde ki nsingo. Okwewuunya kwavaawo. Abakyala tebakyamanyi nkulisa ya mwami ng'avudde mu muzannyo. Nagamba. Omukyala yafukamiranga. Basha. Yafukamira ensangi zino manyi kyebakola, ensangi zino bo bagamba nti kulikayo mwami, nedda tekyalingawo. Nengamba webale, thank you. Ah, omukazi yafukamiranga bwati mpa engalo zo n'akaaba. Kakati nze nenkubuuza kiki? Mbadde nfa, mbadde nfa, mbadde mu myezi 3, ate natya okugamba naawe odde okooye. Naye weebale byonna bye wansuubiza okunkolera, bireke, kino kyonkoledde kimala, ndi musiimu. Omusajja n'addamu ki? Kumaanyi. Kakati ebigambo ebyo bw'obigamba omwami wo, bwe muddamu okwagala okwegatta, omwami asuubira respect. Omugaso gw'okukulisaayo obulungi omwami wo, omugaso ogumanyi? Akuwa ekyokulabirako ekisemba tugale puroguramu. Buli wokwata 100,000 n'ogimpa ne neebaza nnyo, oyanguwa okuddamu ompa essente endala nkwebaze, era kikuwa amaanyi. Buli wompa 100,000 nesebako kwebaza kwenkola, toddamu kumpa kubanga olaba nze sikoze eki. Tosiima. Ekireetedde mu maka okuba nti omukazi bw'akwata ku musajja, omusajja takyuka, kwe kuba nti omusajja bw'ava mu kazannyo takulisibwayo mu ngeri emuweesa kitiibwa. Naye oli bw'akkulisaayo n'olusuutulizo, enkya bw'akkoonako yanguwa okukyuka addemu akwebaza enga luli. Yensonga lwaki bwe tugenda mu loogi tuba n'amaanyi, ate awaka ne gabula, kubanga ono ow'omuloogi aba avudde wala nga azze kumala, ate owawaka olabanga kyokola nti akiteereddewo kiyambe eggulu. Tuliddamu ne tunyumya olumbi. Ntegedde, tweyanze bane. Abakyala tufukamire tweyanze. Ah, kale. Tezifudde dda na lusoggo. Omuggo bwe guserera mu nfidiko ogugwa mu butuuliro. Obufumbo, message esembyeyo yeeyo: omuggo bwe guserera mu nfidiko gugwa mu butuuliro. Omusajja bw'akulema okumusuuzaako ssente mu bufumbo, musuuzeeko obudde. Fuluma obufumbo, yadde tolina kyobufunyeemu, naye otaase obudde. Kijja kukubeerera kibi nnyo okutuuka okwagala okuva mu bufumbo nga wafiirwa future n'obudde, tolibigatta. Mbaagaliza ebiseera ebirungi. Tweyanziza.